Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back in the day, when we used to dance. Codina. Codina, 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 wakachacha, codina, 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 wakachacha, codina. School times, school times, school times. Era mwena mulina okukimanya okuva olunaku olwaleero mulina kumpita medamu Jalia. Mumpite mpulire. Medamu Jalia. Ah, medamu Jalia. Medamu Jalia. Ah, ombagadde. Kati mpozi mpozi. Kakati madamu Jalia. Wagala kola kabina kafako obwegasi. Na ye umusomesa wa phone. Asolo kai ingira muna teka muko kukasente. Olile mbate no. Gundi nawe tuwa mpita mbata. Kendeli. Kari kakendeli ze kongu ite mbata kabuchi. Wama medamu Jali ya chetugeza kukula. Kwa hantu sana magezi tuwebuza. Echisente chine chene tusobola kuchiba tutia. Kwa echisente chone tumara tuchikuata kwa. Kwa mtu ye nari wanagaka wana. Banangi, ze sirimu. Ani abadde agalamu. Ze sirimu. Ze mwendi. Mwendi ya zanku badda. Mwendi. Yetubba ki. Ekisente kinene kyetubba. Ze mwendi. Mwendi. Ekisente ekyo mukiraba. Buli agezaako kukibbaafa. Aha, medamu Jalia. Fe twagala kubba ekyo kisente kinene. Kati mwagala ki? Simanyi chema agala. Wamba twagala kubba. Basu mwagala kubba. Jali. Okola chwa. Musomesa. Alaba. Wamba bano be bangambye mutuge. Mwegana chibanange. Bagambye tugende tubbe. Ne bagamba nze sibiri munzo chimanyi siri mubbi. Kati minani sikwandi nyanyi unjagazaji. Minani sikwandi. Unjagazaji. Minani kwonde sereka kwe. Na minani kwompise. Na ndeta mbagenda kubanze ne bagamba bintu sibiri mu. Ese. Nina na bachupe. Aha. Kubanga ne siri dai nyinyi. Siri dai. Sina tako ne uwo. Nibeganira bwerere. Ne siri da na gamba. Oba agenda kugula ki kandabe oba gambye nnyonyi yabiwa watiro ha ka aha nayenga amazima genyini musomesa oyo muzungu ani muzungu mvako mvako muzungu bawe nnyini nnyini we mugambye muzungu tewega nshuka kwose sekatiba tiwega beganira bwene ne musomesa inzijukide sina simula lukubo wano musomesa. Twagala kuba kisente kye kiri ekinene. Wama musomesa twagala tuwe ku magezi. Ekisente kye ekinene tukiba tutya si kyekyo. Naye gwe tokisaako. Gwe buli kimu osumuluka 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 busumulukusa. Omuntu alina okubeerako n'emizi. Wama musomesa labayo. Muzungu ye yalese ani. Muzungu yalese kula. Minani kwa kuita medamu Jali. Tumwebuzeho wa mimi. Nga twagala kuma. Amanyi wosula. Tumwebuzeho. Siwe gubadde. Nga twagala kutege. Oba amanyi wosula. Olwekiro. Tumoke tujje nga twambadde okugwa. Nga tututegeera. Tumenye ennyumba
tuveyo tupe ekisente ekyo nga tewali atulabye nekazibuze kata anastyliza byonna byoge naye musomesa mubi omukulu ye muzungu oyo Nze kumulaba wano nnyina abaana basatu musomesa nze tata akaba nze mama nze jajja nekonwapaitisa musomesa mulabe ebintu bino byamu nyingizaamu nze sina sibirimu sina tyoli mukweropa fate tunagambako nti gwe mubi Baguni, zino si sente. Kino kipande, eh? Anyway, ebyo tubiveeko. Mwangambye nti sente muzimanyi bulungi. Nekyo njagala okubuuza nti sente zino muzitegeera bulungi mu luzungu okuva kuzisooka. Musomesa. Ezo sente fenna tuzitegeera. Sente ezo zola nze nzimanyi mu luzungu. Kubanze gw'olaba wano musomesa. Nze uzabazungu kasooli wange nfumbe. Aha. Zeya ky'ogamba sente zimanyi bulungi. Musomesa si yeye kazimanyi. Fenna tuzimanyi. Musomesa sente tuzimanyi. Nnyo ate. Nze erabiddemuko katono. Naye nja kujjukira ak'olukumi. Bakaita one moneya. Eka nawe ibi byoyogera bifu. Anastasia. Ako olukumi bakaita lwasa. Waliwata kimanyi nti lwasa. Wandisebo. Lwasa. Ate akebbi. Okabi. Ake nkumi etaano. Ogwo mukono. Ako omutwalo. Eyo maya. Ake emitwalo ebiri. Ekyo kikyala! Akemitwala eta. Musomesa, waliwo kye mwerabidde. Eky'ekikumi ebeera nte, ebibiri ngege, ate ebitaano. Kino oba maani. Anastasia gova wabachi omukaza araja na gamba yagala kumutasa wetu deko wetuzi echo nacho tosobola chikola mina nawe ngambye mina oli mukundinja bune nyuri gwe kakati okoze naze wano kutasa bantu Anastasia yake dokusa chobo manya sokurana chikugonjo basunga yaye wowe banzita mama ogame ndina nenge na kumutula ah tebulira banja minani agali agenda kumputula mama wala yaye unyame baba minani nyama Tonuma. Minani omukaza agenda kumputula mama minani ezelita gwetola banti sagala kubera mbintu byamu mama obinje kamu sagala biberamu yaye yekwe muzu banzita mama wachi tutasa zelita wano sibyo gwa we misori minani yaye Wowe, agane tina agenda kumputula. Naye bannanga wowe. Yeye. Minani, yaya. Wowe, agane tina agenda
akuse. Bonna akuse abantu. Yaye ma. Wowe, wowe ange. Wowe, wowe. Kana chakigena mmasi. Bawulire dai wansi ku madala. Muli kuchi. Nastasia yagala kunzita. Kola chi kunkuba. Umkoze. Anastasia, Nega wandi kakanye mkwano oyingi dengo oli munene bwoti. Na yoja kufuru mangoli. Ngami nani oyu? Tuwako wefuga bi. Olaba kubaga sanja mwui. Ata Anastasia. Uwa, Anastasia sikenda kusasura. Kulumye wemi. Usia, mta sigenda kuruana. Sigenda kuruana. Ni dani wawo ya gana kuruana. Fete tutide. Mega wama utide. Mwaya, mwaya Anastasia na yanti isa. Sina che mutide kwa wade wade. Abai, tu gazia diro. Beba de muzungu kwa maji. Sitera kale kuwagira muzungu. Na ye, abane ngumi ya bakaze nyuma. Tu gazia diro. Tu gazia diro. Mina, eh? Mwanyi mina, mina che nesu. Mwanyi bakazi bote beku wa mikondi. Ibe yuzangoi. Bosian, jangu mchirash. Jangu nawe. Zerida, ogena kumpa sente zange obanede. Siganda zikuwa, sicho mef. Kola choya gala. Anastasia, gendo itejeje. Kuba tugenda kukuba. Tukufule chapati. Atenga teri mkatunguru wa denyanya. Yere vike jia uomi. Uwa, mpuli laka tuyo kambise mwuzi na. Gosia no tuluisa buluisa jangu mukirasha leke kintu kye domole. Zere. Ogenda kumpa sente zange obane. Sijazi kuwa yakulumye. We miu. Anastasia bagenda mukuba. Engumye yengedde. Kusiba enkumyezi satu. Kwa kuna huu, jisize ni ya Zara. Katibu wengu wangu wa mpamina. Kaka. Zee, tugena mkuba funvu kuu. Siguma hii, nakola chokola. Mkuba funvu kuu kwenye wengu yigiri sabu ni naku. Bati. Kwa kuu, kwa kuu, kwa Boom!
ngonge kati ezi tano ikwe nakugambi siza nyasa kati wengu mbona wa kusoma kuba boda boda bafunye batya sente meda mujali totumalira budde toli musomesa ani gomani wesebo ponsiano nze ndi musomesa noyo misa vega yenyini nze nda musomesa Mr. Rubega, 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 Mr. Rubega,
Jaria. Once. Codina, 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 Cod